Ku mukolo gw'okutuuza abaweereza ba Ssaabasajja omubadde ab'ebitongole n'omwami w'omuluka muluka gw'e Nateete mutuba gumu gombolola ya mukulu w'ekibuga Mmengo mu Lubaga gukulembeddwamu akulira essaza lye Kyaddondo Kago Haji Ahmed Matovu Maganda azi Ssaalongo. Abakulembeze bano balayiziddwa era ne beeyama okukola nga bwe balayidde. Nderanga ebirayiro byonna Katonda nga imubezi wange. Omubuulizi we wakaliga Reverend Simon Katerega mu kubulira kwe yekokoda abakulembeze b'eggwanga batali kyakulabirako eri abo be bakulembera mu mbeera zaabwe enneeyisa ennyambala n'ebirala mu kutambula kwabwe n'ennyambala oluusi n'enjigiriza nga si yeeyo weesanga bwesanzinga bebatamiiro abasooka omuluku benga gusoka mu sigambye Uganda naye ngambye ensi ya Afrika kaleno bona niweunya. Omwami w'omuluka gwa Mutuba gumu Nateete atuuziddwa Asatu Kirabira Ssaalongo asoose kusima Ssaabasajja olw'okumulabamu obuweereza. Awono tukulumiza nnyo Katonda akumye baffe atukumye ate tulina okumwebaza Ssaabasajja okusiima n'atuwa obwami zaani omwana w'omukopi afuuka omwami w'omuluka. Yeyame okukola obutaweera okutuukiriza emirimu gy'obwami bw'omuluka egimuweereddwa olwaleero. Emyuse ekiseera ekitono ate Ssaabasajja n'asiima nange nsuubiza nja kukola ebyo ebinsuubirwamu nga Mukama yemubeeza ate nga tukoledde wamu n'abaami bange obumalirivu obw'abaami n'olukiiko olufuzi obwo bututuusizza buwanguzi bw'ebintu bingi. Omwami w'eggombolola mukulu wa kibuga Mmengo Lubaga Mukasa Samuel Bakanoga asabye abaami ku buyinza obw'enjawulo abatuuziddwa obutabongootera mu buweereza buno. Ebyobwakabaka byeguzeemu temugeza ne busembyayo omulimu gwa Ssaabasajja Kabaka era nange bwandagira ne ndeeta amawulire mutuukirize tulyoke tusobole okuba nga tutuukiriza ennono egamba nti ogw'embuga gutaki. Oweekitiibwa Jean Francis Lukwago akiikirira Kyaddondo mu lukiiko lwa Buganda asimye abatuuze ba Mutuba gumu Nateete okujjumbira enteekateeka za Buganda. Mutuba gumu Nateete mwebale okujjumbira luwalo lwaffe mwebale ate era n'okukiikira ddala embuga ate era nga nkimanyi bulungi temugenda kukoma ku bbanga ebyo mbadde mukiika e Bulange. Wabula mweyongere ate kati ennungu gye mutaddemu jiene gye mutaddemu epya galobeerege balikira ddala waggulu. Akulira essaza lye Kyaddondo mu Bwakabaka Kago Haji Ahmed Matovu Maganda azi Ssaalongo abakulembeze abatuuziddwa abasabye okukulembeza amaka gaabwe n'emirimu gyabwe bagende okutuusa obuweereza bwa Buganda nga baggumivu mu nsawo. Ate mulina okusakira eggombolola, mulina okusakira essaza, mulina okusakira Obwakabaka naye ku byonna ate mulina okusakira amaka gammwe. Abaweereza ba Ssaabasajja Kabaka emirimu gya Kabaka tegibalemesa emirimu gyammwe era tegibalemesa amaka gammwe. Asabye okukuuma emirembe nga batambuza ensonga zaabwe ez'ebyobufuzi wamu n'okwewala enjawuka n'eziteekebwa mu byobufuzi. Mukuume emirembe abantu ba Kabaka buli omu abeere mu kkala ye gy'abeeramu kati nga wano ndabye abakkala emyufu bangi nnyo kkala yammwe mugipromootinge naye mukuume eki emirembe tewaba ababuzaabuza okubajjako okubatwala mu bintu ebiki ebikyamu